Okay, amanya nze wasu Emmanuel mugamba ki mbalamusiza ko mujebale je mukola. Muli bantu balungi nyo banayogana tubagala nnyo. Amugamba mutya mbatumiddeko n'okwongera babuuzaako bye mukola byonna birungi era bitusanyusa. Rose Constructions ku 0788894715. Kale embeera nga bayongedde okubeera embi mu Kampala n'emiriraano generally mu Uganda COVID. COVID yangu ndio tabuka. Uganda is, Kampala is becoming the epic center olimi lusawo oba lusayansa. Bwetogera ku epic center mu lulimi olwangu entabiro. Kampala yetandise okufuuka entabiro yawuka buno bwa COVID. Era nga batugambye nti zino za kedi ze bayinza okuggalawo very soon as possible. Are we together? Zino za kedi ezinza okuggalwawo singa mubanga temukyusiza mu nkola ya bintu. Jukira kedi bazi kulao na ye muganda wange mbele yongi doku wange tabuka fiogwa fiogwa kubala alika. Bobo ina mwanyoko tata wa mkwano kuonga akuri ya mwa kedi zino mugambi bani zo kubagara. Bano wa manga. Nkuruma Rodi mwabali na Elite Apartments Jena Plaza Nkuruma Rodi Nasa Plaza Nkuruma Rodi Bogenda ku State Square walwe kizimbe ekipya kya baita Kochi Towers kiri ku State Square ogulonga ku CPS ekyo bayinza kigala. Bogenda ku Rashid Kamis Road na Maiba Plaza ekyo bayinza kigala. William Street singa temukyusaamu ku bino wammanga bino ebizimbe biri ku bidya mbagenda bigala. Ivory Plaza, Zainabu Aziza, Edimoy Building, Newmark. Ku Wilson Road eno Bobiji yayimba ko ku Wilson osanga banyumye na yenga abasibakawa abo ku Wilson. Ekizimbe Batia Building bagenda kibanzo kigala. Tuese Plaza, Tesco Plaza, The Mall. Mwina muri ku Wilson, Sun City Plaza, Fortune Plaza, Luffing Building. Mwina muri kuchi? Nawe muri bayinza okubanga bagalawo end time now. Obwo kitegeera nga Pablo watu ani publicity batero tugamba. We walala esimu nga yali freezing them. What's the problem? Abalaba bano Katonga Business Center e Nabugobo. Abali ku Esco Plastics nawe bayinza okubagala. Jesco Beauty Center muyinza okugalibwawo. Jambole bayinza okubagala. Pentagoni muyinza obutasimatuka. Nabukera bayinza okubagala. Olokwa muleme dogo bela mateka. Nachivo Muse. Atlanta Textile kuna Nachivo Muse namwe bayinza okubagala. Nachivo Road Total Business Center namwe tuyinza okubagala. Farmers Mall. Genesis Plaza, Planet Plaza, Nevenas Plaza, muyinza okugalibwawo. New Container Village. 14-18 mwabayinza okubagala muko. Namirembe Road, Kwalisero, Bus Terminal, Kwalisero, Bus Terminal, muyinza okugalibwawo. French Plaza kuna Namirembe Road namwe temujja kusimatuka. New Taxi Park Mall namwe kyekimu. Nituddewo ku Nasa Road Steel. Printers Miracle, Printers House namwe, Fair House ne Nasa Printers. Bwetuva awo netugenda ku Serwaniko Music Center, Chagwe Road, tuyinza okubagala. Room Street, ebizimbe biri ku Room Street bye bino. Fiberhead, City Center Complex, MM Plaza ne Majestic, Namaganda namwe kwe muli. Ku Makei Road, Freeman Foundation Center, MBK Spare Center namwe mwezo kutasimatuka. Market Street abaina je center. Kumengo Hill Road tebata dochi zimbe. Matia Mulumba, Natick Plaza, Mpaba na Road, Kiseka Traders Arcade namwe. Musajja Rumba Road ngene wali zimbe byani ono. Brand White. Mogadishu Business Center. Ndotezo chaba na bave Mogadishu. Bayinza okubagala. Sibi ebyo. So fabi ebyo. Nawe nonyeleza ako. Omanye kizimbe kimoli. Ndabye danga Kampala ye. Nawe nzo kumuka wakati ebizimbe ebindabye wano. Bitirivu. Bizimbe bitirivu nyo. Bisu kama kumi ata. Aroo Kampala abachali womroza. Mundabanga abira bakozeshi. Abira bagenze. So. Ndoza one chikuba inzo kutasima tukatomanya. Na ye, tuongero kwe kumabana nange,
ayemeru sibirungi yadina katono waliwo gayi wanvumye guru sentongo sentongo ahumedi sentongo ahumedi leka kogeranga atasoma okitegedde nabage mugendo kutisa abantu sentongo ahumedi wabade kuno ku comment section ngatogera ku bitwa covid mwe mufukide abantu wabuzibu mugwanga ali tuba bakufa tujja kwevuma mwe abamu kitegeera tumanyi government temujagala tumanyi mwine bizibu ya government but our life matters much so sentongo ahumedi if you can what nacha commenting a chiri magazi don't comment period because tuli mu bintu byache chikuru muri mu commenting nga batasoma okitegeera people are dying mugira bya chiri mu vuzima mu tuta banyambi okitegeera issue wanoteri ko people power ne wa NRM muganda wange